sooka olinde kulaba oyagala kuscrollinga naye sooka okawa obudde okawulirize. Owange gwe omwana omuwala ajja n'agenda, sooka owulirize. Oli mulungi, weeyagala na bulungi bwo, tobuuza bantu, ovuma abantu, empisa zo zigaanidde ddala, ogenda kumalako otya? Leero onoonya bufumbo, olowooza onoobufuna? Kuleetedde olugero lugamba nti obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Ekkajjo ly'enjovu nno oyinza okuba tolimanyi, naye libuuze awo ku kyalo, abakulu abakusinga mu myaka bajja kulikulaga. Ekkajjo ly'enjovu eryo liteekebwa ne mu kyogero, lirina engeri gye lyakulamu nga teryewese, lyo teryewetaaweta nnyo, litera okukola empagi oba enkondo zaalyo nga mpanvu nsoobolokofu bwe ziti, tezeeweseewese mu nkula yaalyo. Ddungi nnyo. Mu butuufu lyandibadde lye livaako empagi ezisimbibwa mu nnyumba nga zizimbibwa. Muzibu ayogerwako ye ennyumba gye mulaba mu masiro ag'e Kasubi. Baakisalako kiggwayo nti muzibu azaala mpanga. Nti newankubadde ekkajjo ly'enjovu ddungi nnyo, newankubadde ddungi litya, mwana wattu ate si ggumu kimala okubeera nga lye likoze empagi gye tuyita kyawakati oba sseddugge okuwanirira olusolya olw'ennyumba eyo muzibu azaala mpanga. Kati obulungi bwo tebugenda kukweyimirira mu ddya, bw'obanga era ddala onoonya ddya, ziba mpisa, si bulungi. Era ensonga lwaki abakyala abamu beebuuza ti lwaki abakazi oba abawala abalungi ennyo nga bamuyiwako amazzi n'oganywa bali ku nguudo, babulubuuta, benjeera, bafuuse ebigazamba oba engazamba, beerenga. Yatwala bulungi bwe, yeemanyi obulungi, bangi nkumu ku bo baava mu bufumbo amalya gaabalema nga bannantagambwako kubanga balungi, baamanya bulungi bwabwe ne beerabira empisa. Obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Nze ŋŋamba kulembeza empisa, obulungi tebabulya, teweewulirira ku bantu mbu kubanga oli mulungi abasajja bannwanira era nze ndi mulungi mara ninaana, weeyagala, tojja kusobola kumalako na nsi eno. Ejja kukukuba ekukube obeere nga otambulira mu mulengo nga gwa nnyaanya, anti obeera olina kulenga, weerenga osobole okubeezaawo obulamu, naye nga obulungi bwo ebizibu ebyo byonna bwe bubikuleetedde. Obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Lwe lugero lwaffe oyigamu. Bw'oba toyigamu kunaaba kwebuzaabuza ng'afuka anaaba nti gonna mazzi, oba okukuusakuusa ng'anaakwokya nti esiigaawo evvu, oba okwekangaabiriza ng'afumbye ebikongo nti lyako awabiriridde. Nze mbagambye ndi magoma gavugira amabaka. Obulungi si ddya singa ekkajjo ly'enjovu lyawangiza muzibu. Ngero za bajjajjaffe baaziteekamu obubaka bungi nnyo okutusomesa n'okutuyigiriza ebintu eby'amakulu ddala ate era eby'ensonga. Okwambala kuno kwe nnyambadde n'ennyuma kubanga nnyambadde Buganda. Tomanyi kye mpulira nga nnyambadde Buganda. Wamma naawe ayagala okubeera nga nze mu kkala ennungi eza Buganda, akakala akalungi kano aka bbulu, ekkala zaffe zino eza Buganda ennungi, ng'oyagala onyumye mu kkala za Buganda. Nkubira ku 078 5 99 343. T-shirt zino zaatumiddwa Mwoyo gwa Buganda. Mwoyo gwa Buganda ate nno weeziri nno, weeziri. Omuziro gwogwo gweyogera bwogezi muziro gwo. Wano ndabawo
omuziro ngeye abaana b'engeye bazzukulu ba Kasujja e Busujja yiino eyammwe Owengeye aliwa eno agyewangulire emitwalo 3.5 ng'ofuna ku mitwalo 3.5 ng'Owengeye mbeera nkuggyeko engalo mwana wattu omuziro Mpindi ono wa Mpindi muzzukulu w'Amazige emuyenje mu Busiro bwe mba nkuggyeko engalo mitwalo 3.5 obeera ogifuna ono ani ngo bano balubowa ngo Bannabbuto baabo Bakeeya baabo abo Bamwanje Bannamwanje ziri wano eno ya mitwalo 3.5 oyambale Buganda otambule Buganda okaade nga omumegganyi amazeemu ekigwo ono wa Mmamba Kakoboza bazzukulu bannankere Bukerekere muliwa mitwalo 3.5 onyomenga nze wano weeyagale okufaananako ki ekijunguta ekisimattuse effunfugu kubanga bino bikambwe biyitirivu maama bino byokya oli yagambye nti gano masavu galyenga gookya mwana wattu obutiko obutiko bazzukulu ba Ggunju Bukalango nkuggyeko engalo bannange njogera ani era ndekaani ng'Ow'Enjovu muzzukulu wa Mukalo Kambugu eyiye eri wano mitwalo 3.5 teekerayo baka 0781599 343 twogere